Oli mu program Buuza Omusumba wo. Oli n'ekibuuzo kyonna ky'oyagala Omusumba wo okuddamu. Buuza Omusumba wo. Webuse bibuzo na yuka tulila kundibuamu kakati funda chitabo cho wamune kalamu hotele mchibina gaba kubikuli obuziba bweche buze eche jibadu chikutawanya mbunako mo program Buuza Omusumbao njia uliza finatu kwa niliza alumu hata likutuwa lakade kankutuse kwa tekla siyafa tuvuzeko chobulo kubanga tukenda utelevu mkasira kukuiga Pastor Victoria Yesu yebaziwe amina nyabu wasibi yote ya Musumba sibi ya bulonji Njagala okwebaza excuse me nebaza nnyo mukama na tekulwa program yaffe eya leero mbaniriza mwenna abamaze okutuuka mu class era njagala okubagaliza program ennungi ey'okuyiga ey'okusumululwa program ey'okukyusa bannaffe abatuliraanye mukama abawe nnyo omukisa nga muwuliriza Amen. Mm-hmm. Tuyanza, elo omukisa tugutwalira ddala. Kale, katugende butereevu mukibuuzo kyaffe ekisookera ddala. Nagamba atya nti Buuza Omusumba wo, Pastor Vicky, nkoze ntya okuwona olugambo. Bannange, nekye sirina kwogera, nekanga nkyogedde. Oluusi ne mpayiriza, nesanga amaze okwogera ebyesimatu. Okay, thank you for the help. Ebyesimatu ndoza byebitusumatuka anyway wendyo wenkitegeera onagamba sobola kuwa naatyo olugambo banange kyala yesanga ayogedde n'ebyesimatu byatalina kwogera bimusumatuka n'asanga abyogedde tagamba nandyagadde emponi kubanga kimuyisiza bubi era wulira takyakyagala koye Musumba nyamba akoze atya Koyo olugambo nachi olugambo lwoka ekisinga obulungi nti akoye omanyi omuntu yenna anaawona asooka kukoowa kibi kati bw'omala okikoowa kiba kyangu okikyawa ate bw'omala okikyawa ekidda kukubagenda mu maaso ga Mukama kukisitula kukimutwalira kubanga ebintu byonna ebitulumba tegaba maanyi gaffe okubiwangula kati ng'olwo olugambo lwagambye agambye lugambo aha kizibu nnyo okuwangula olugambo nga ggwe olugambo kye kimu ku bintu ebiwooma olugambo olina engeri gy'owulira obulungi ng'onyumizaako ku mulala obugambo lunyuma okitegedde kaakati mu magezi gaffe ng'abantu kizibu nnyo okuwangula olugambo kyekintu ky'olina okukkiriza nti Katonda ika yasobola okuyamba ate bwe luba terunnawona tosobola kusirika ne bwe weegumya otya n'ogaasijja byogera era omaliriza ogambye kale kanfuneyo omu bw'ati mbi mugambe Wachiri omu. Ila chevola baba singa. Olugambo olutuluma. Siru nolwa kutambula mbogende ngonyumizo ononori. Iyo tuwa vayo. Nene tusigaza betu itaba best friends. Abogotu wakola nenda gano. No mgambo otio ulira fortunate. Zikati mikwano nsigaza gweweka. Nye bambi njaga lobele mkwano gwango wadala. Bulicho ulira mbulire ngako. Nange buliche mpulira. Ulirengako ne mukusala ne muto omukago gwakwekuumira mu lugambo kati ne musigaza kimu olw'okubanga okimanyi nti fortunate tasobola genda kubuulira balala naye nga buli ky'owulidde okimuleetera buli ky'owulidde ky'omanyi n'ekyotumanyi ositula n'oleeta n'okiwa fortunate naye n'alyoka akulalira ddala bw'atyo buli ky'awulidde n'akuleetera ne mumaliriza ng'era lufuusa olugambo Ontegete. So, kugamba olugambo muzimu mubi nnyo. Gukumalako emirembe totereera paka ng'oyogedde ky'olina okwogera. In fact, dwo omala kwogera ky'olina okwogera then n'ofuna emirembe. Okuwummula ng'omaze byogera. Bw'oba tonna byogera totereera owulira ekikwokya. Ontegete. So, engeri gye tuwonamu olugambo mikwano.
kudda maso ga mukama afe ne twenenya okwenenya gemanyi agasa okusasirwa kwa Katonda okuva mu gulu nasobola okujjawo buli kibi kyonna. Bwe kityo n'olugambo era nalwo Katonda alukyawa, meaning bwe twenenya omusayi guli gwe yayiwa ku musalabe Golugosa gukka ne gunaaza olugambo lwetu ino olugambo omuzimu gutuula ku lulimi bankozeseka mwoba lulimi simanyi kozeseka mwangozese lulimi byonna ndowooza bikolera wamu. Una ntasiza agambye bikolera bimwa yangu yize ensonga. Yes, kakati oba lutudde ku lulimi oba lutudde ku kamwa naye mu byonna olugambo omuzimu ogutuula ku kamwa ne gukuleetera okwogera byosaanidde n'ebyotasaanidde kwogera. Olugambo taba na mwoyo oli aga nti ekyo kankireke ekyo sijja kimugamba takibeeramu ontegedde. Naye bwe tugwa mu maaso ga Mukama ne twenenya Katonda ajjudde ekisa n'okusasira era n'olugambo alusonyiwa omuyito omugaye Mukama ansonyiwa onnaazeemu olugambo luno olusigo kulula okuviira ddala ku kikolo ate bw'amala oddusigo okulula oyite omwoyo wa Mukama akuteekemu omwoyo tumuyita mwoyo w'okusirika. Omumanyi oyo omwoyo w'okusirika mukulu nnyo fortunate. Nze nati ekyawandiikibwa kigamba mbu n'omusiru omuntu nga musiru neye bw'ayiga okusirika mbu aba mulaba bamuyita mugezi. Can you imagine? So tuyiga okusirika omwoyo mutukuva atuwa omwoyo w'okusirika bw'ana atuwa omwoyo w'okusirika njagala okutegeeza tujja kusobola okuyitawo wonna. Kusomera ekyawandiikibwa ekyo kiri mu ngero 17 olunyiri olw'abiri mu 8 otuseewo kwende. Yes, Proverbs chapter 17 verse 28 agamba bw'ati era n'omusirusiru bw'asirika bamuyita w'amagezi bw'abuniza emimwa gye bamulowooza nga mutegeevu. Can you imagine? Nasoma olunyiriri olwo ne ngaana eviki lwaki siiga kusirika ensi endaba ng'omutegeevu ate ng'omugezi kwegaana oyiga okubanga oyogera just wekyetaagisiza kati waliwo lwetwogera n'oyogera mu lufulube lw'ebigambo temubula kwonoona eyo gye tugendera n'omaliriza ng'onyumiza ne by'otandinyumiza ontegedde. Yes, so tukirize omusayi gwa Yesu gutunaze bwe gumala tunaza tuyite omwoyo wa Mukama atuteekemu omwoyo we ow'okusirika omwoyo w'okwegendereza okwawula kigambo ki kye nnina okwogera kigambo ki kye sitalina kwogera. Kikulu nnyo ontegedde. Bayibuli egamba bwe muliyiga okwawula eby'omuwendo ku bitaliimu mbw' akamwa kammwe ndikafuula nga akange Katonda bw'atyo bw'ayogera mu Yeremiya. Kitegeeza bwe tuyiga okusirika ne tuba nga tetwogera yogera Katonda ateeka amafuta ge ku bumwa bwaffe. Amen. N'oba n'akamwa nga aka Katonda akamwa ka Katonda buli kye kwogera kibaawo ekyani atakyagala nedda nange nkyagala kyekyo. Tuyiga okusirika okay tuyiga okukuuma ebyama. Kale tweyanza Musumba tweyazege mukwano gwange tutegedde bintu byakwenenya kwolwa omwoyo Mukama tuyigiriza okusirika tweyanzege tova ku mirimu ego tukyayiga. Oli mu program Buuza Omusumba wo. Olina ekibuuzo kyonna ky'oyagala omusumba wo okuddamu? Buuza Omusumba wo. Mukwano gwange omulungi awuliriza katugenda ate butereevu mu kibuuzo kyaffe ekiddako. Onoyo muyizi agamba atya? Agamba nti, praise God, badia mu Kristo Yesu.
obusungu bunsinziza amaanyi. Nsabye ensibye na ye mbana akaweza amafuta nenziramu nenyiga. Neva ububi nnyo nenyomba nengayua. Nkolentia kubanga geena na yo ya ntisa. Thank you. Sumbe chibuzo chuli domiza gamba nti obusungu webutusiza webutuse kulabo mkulabo okuko alabida dalanga bumusinziza amaanyi. Chiniga chiniga cha musinga maani. Sabi asibye aba yakaweza mafuta nadamu na nyiga tena avao bubi nyonyonyo na yomba ateno olunyiga ochirabe che chiniga. Olunyiga bwoti gonanga gayi bwagambye nadamu na gayiwa twagambira akulate kubanga tena bwalo cha mafuta ka kizebali naye bwaloza kugeye na tenga ya ntisa kati akulate okuwangula obusungu buno. Kakati obusungu jeji muku mioyo sitani jaino baje akoze sate na dalambisera bino byetulimu kwa gambo okusobola okutabangula abaana ba Katonda. Aina kyayogedde naga nti abaye akamala okusaba napangulukuka ekyo kiraba kyakola agenda okuvaawo nga amafuta gonna ogakoze eki ne bwoba obadde ojjuza pipa namba olunyiga bwoti n'opanguluka n'oyogera mu bwoyo ogenda okudda engulu bwoti nga kumpi kitundu kigenze. Obusungu buleeta rejection ku bulamu bw'omuntu. Nze ntera okugamba wano nti tewali ayagala wa busungu n'owobusungu tayagala wa busungu. Tandi olugambo nkugambye omanyi waliwo emyoyo nga gikolera mu bumu. Owoolugambo n'omutuuza okumpi n'owoolugambo oba obakoledde buli omu asembera busembezi ne beeyongerayo. Kwata omwenzi muliraanye omwenzi oba obakoledde ontegedde kwata omulimba omuliraanye n'omulimba omulala naye omuntu owoobusungu toba tuza wa muda chika 15. Ziba zavudde kodda. Baba berangi dedda. Bwe biba bikonde biba byayisedda. Ontegete. Kati noyiwa mafuta. Nowebuka mu bantu. Obusungu butuleetera okukola ebintu. Nomalo kikola nodda wali n'otuula n'okyejjusa. Kugamba you live a life of regrets. Noga kale chonjogedde chachi. Kubanga oyogera nechotandi yogedde. Ninga busungu. Abantu banje nyama kaga tufudde ko busungu. Nga si kirala kyonna. Niyo busungu. Munyiga mukatonawo. Anti obo busungu teyeguya. Atete yenenya. Kati otujira nezivaakawo. Akubeera okumpi golumba. Toti oyogera ekigambo kyonnonnazo ala ni bwabeerawo ovuma mutabani wa ontegedde. N'omulangira obumpi n'obutasoma ng'olangira bbaawo nazaala wali n'awulira kati agenda okwetuliranga naye mumpi. Agenda okwetuliranga naye teyasoma ate ogasseeko n'ekyokugamba otya ene w'abasoga kati ate nga ne nazaala naye musoga. Ontegedde. Nazala naye merijali gakutte mu mbina binanaga akobyeki. Nalinda mutabani akawungeze. Tabani nakomawo nalyoka abimunyonyola tebwa abimunyonyola. Binyonyolanga aganti bwovumi ovumi ate iye. Kati ne mutabani nezivaako. Nazala namayizanga atoye oda naga aje afune bakigaba yine. Aje means what? Agende. Ata aje mbade manyi means she come. Aje means agende. Hey, aje. Never, never again. Komeo. Aja fuge bachigaba ini. Kakati ata bachiga, sibe bakuwasa.
bahakuleka wo musoga na kuwasa kitofu kati atebwe ziva ako no langira omusogo obumpi ne no butasoma ne byonanga byo bo bimulabako no tomanya anti naye mubumpi bwate yakulisa Ontegede? Yeah. Ato mulangira obusoga nobwana bwozadde bonna busoga. Manyo busungu kwega butulete. Bukwera bize ebintu bingi. Noka nti ate nange nzala basoga. Leka kati nangira omusajja obusoga. Ontegede? Kati nomalirizanga n'amaka nago gakoze eki? Gagayise. Kama tusasi. Bangi bamala okupangulula bwe batyo kumacha bakera Mutundwe. Wano wali wako kubasumba. Wabasanga vanunya ba counselingi. Deyenga, echo ku counselingi sawe yote chikola. Nga wetaga kusoka kutula katonda kusimbulize mwobo busungu. Kubanga, ku counselingi era nebono dayo, eruja kudamu atezi pangulu kuki. Ya. Untegedi. So, bambi ya makaga tufudeko, emikwane jomu gaso jigenze lwa busungu. Buteguya, butenenya, obusungu buleta arrogance kugamba oyogera ekigambo nga tolumye mu yadde nacho nokuba bwe ekigambo bakirumye omuntu obate kimulumye nokikubawo. Kati as a result emikwano ne tujifirwa abantu abo mugaso ne batuvaako. Otuke kiseera noba nonyanga tobalaba. Bagenda. Okitegedde. Kugamba tukoze okusalawo okutali kutuufu. Lwa busungu. Era kyevola banze nte lugamba abantu bw'olaba nganga zivuddeko tokolanga okusalawo kwonna wakati mu busungu obwo kubanga kyonna ky'ogenda okusalawo oyagala tuyagala ogenda kukyejjusa mu busungu n'okoleramu ekintu n'osalirawo ekintu ate tujja n'onyiga onyigidde eddakiika asatu n'olyoka okola decision eri lifetime. Ontegete? Yeah. Kati netumaliriza nga twejjusiza nga wugudde mu kintu naye nga okukivaamu bannange nga toyina bw'ovaayo. Ontegedde mukwano? Aha. So bambi ebintu bingi emirimu gifudde abantu munnange ogenda n'ofuna omulimu ng'ate okugufuna osabye n'osiba n'owegendereza ne bukya mukama n'akuwa omulimu. Nuli okotuka kumulimu. Neweera bila atengeri je wajamu. Bosa akunyiza amuru. Nomu walabula. Nomu gagwe. I have my papers. Ngabo musonga na munu. Ngabo muhite rinyali ya direct. Na kutunulira bwati. Nibucha na wandike barua naga unamanyira. Ya kusasula. Kambubla mububu likuye. Niye weziva akoto tobi jukira anti ye bosi wu. Nagamba agende bwali igo kuwa abantu ebitiibwa. Aliko maona akola. Kati obasanga yakolako mu agriculture, nadda mu fisheries, nadda mu umeme, navayo, nadda mu internal affairs, kati anonya gwa kusomesa. Ah. Kugamba obusungu bukuletera obutatuula wantu. Kuba buli wovo vao buli omwaga anti agende. Buli wovo vao buli omwaga bana itumuwenye. Newe yongera yo. Okambu wale bitalimu. Obo golira bane bitalimu busungu. Abane wakane bafu ne nkovu banange. Okugulu nkovu mukono nkovu. Neye ngabuli nkovu mwana jatula kubwati wajukira mami na dadi. Kuba wezi nyiga. Oba mulawo gwokute. Oba chi. Oba sigiri. Kwa yowereza omwana abana ne bajula enkovu abana ne bajula buli kimu ne bamalizanga n'amannya bagakuwadde afande komando brigadia ontegede ne bakuwa buli linnya anti bulwa kugamba nobeera wungu oliko n'amannya abaana ge bakuwadde. So, kwa gamba bambi, obusungu bufrustratinga nnyo obulamu bw'omuntu. Chevola bani katonda achawa cheba ito obusungu. Era tuwelela amagezi. Mungera abiri mubiri abiri mwenye kanku lagi.
Ngera abiri mu bbiri abiri mu nnya. That is Proverbs chapter 22 verse 24 and 25. Proverbs 22 24 and 25. Proverbs chapter 22 verse 24 and 25. Bible yetugamba bweti. Agamba nti tokwananga muntu wa busungu. Togendanga na muntu owekirui. Olemengo kuyiga makubo ge. Nufunire memeyo echambika. Uli debi gambebe. Mekoleda. Tokwa nanga. Kwe gamba ne mumikwano joina. Muka matukutida tuwe gendelezi. Bolako uobu sungu. Pola mpola kola withdraw. Muvire. Kubango ja kuyiga makubo ge. Galige nkugambi. Agwe kubeira arrogant. Ulangira buli muntu yenna. Ovuma buli kiramu kyonna untegedde agambye mu mikwano joina wegendereze bulabo obusungu muvire tomukwana kwango jja kuyita gama kuboge ofunire memeyo echambika obusungu tebukola butukirivu maso ga mukama bulete bala ku kyambalo kyo ekyo omwoyo ekyo ne kikujja mu maso ga mukama. Obulamu ne bubanga buli mulokozi nenga tova mu kifo. Ontegete. Era nze Katonda okunyamba okunsumulula mu busungu yasooka kumpa kirooto nandi ku round about yeye kibuye eyo giraba. Abamanyi ekibuye mumanyiwo. Round about erike enguudo oba mmeka. Kandabe rumu biri satu nya ta erike enguudo nga ttaanu nga mukaaga. Ero muntu yenna owobuvunaanyizibwa ogenda okuyingira round about eyo ng'omaze okutegeera wa gy'ogenda okukwata. Kati nze najja ne motoka mu kirooto nvuge motoka ku speed gy'otolabanga ne nyingira eyo round about ne ndyoka njetolola ne nga siina wendaga ndi mu kwetolola bwetoloozi ne njetolola speed ino gy'otolabanga nva mu kirooto nga ndi mu kwetolola ku round about. Sigenze erima kindye, sigenze mchibuga, sikute mundeba, sikute Entebbe Road, sikute Masaka Road, wapu langandi kuli nkolaji. Weto olola, ate kuspeed. Ate kuspeed, neto olola weto olozi. Nenge era munze mukama agiza kwa kungamba viki. Kukamba ngala, mubuloko zinangamba woto bori. Toko la kusala u. Kumacha zivako, kali mukama ansonyiwa. Zigenda okuwera mutuntu ate ne zipangulukuka mukama nenenya akawungeze ne ziddako kale mukama nsonyiwa ekiro kale mukama nenenya mu linnya lya Yesu kwegamba olinga yafuuka katemba kutuusa lwe nagamba neviki jukira omuntu obusungu tova mu kifo amafuta ogayiwa tosobola kusabira kintu ne kibaawo babuli lwezivaako n'ogayiwa gonna kyokka obulamu ogenda n'osiiba ne weewaayo n'otolya mmere n'ose n'amafuta g'ekidomola nekijjula kiba kyakajjula bwe kiti olinajja n'akupangulula ne kiyiika amaanyi go gonna ge wateese mu wiiki nnamba ne gakomaawo ogenda okuddamu okwekuŋŋaanya bannange ng'owulira oli mukalu otandika okusaba ng'olaba ne by'osaba tebiriiyo. Ate standi bwategeera nti oyina obusungu. Ayinza okuzannyirako n'okitegeera. Wakiri olinnya taxi conductor n'akwegaana ng'ate omaze omuwa ssente. N'ozimuwa. Oba ofuluma bw'oti naga mukyala gwe leeta ssente. N'oganza akubanja. Tubadde twakayingira kyokka ng'oyingira taxi n'ogamba owaayika muwe mangu ssente. Aleme kundwisa kumpaki. Balance. Oluzimu wanaziteka munza ungazera bire. Utuka wovira msebo masa unaga. Owe damba sabasende. Oba mwakula mutya. Nunga sende zange nazikuwade. Oli mubi. Nemulio kamutandikira o chani cha kondakita. Chani cha muloko lava kuchachi. Chani cha kondakita. Chani ogendo kumalirizo kwezo ba. Ate munange ne mu taxi temuba ayogera.
Musoka ne mwenyola finally nga na mafuta omazo gayiwa omwogere debuli byoyogera mwepanga temwina magezi ovumye vumyawo luvanyuma nnyo omuntu agamba ne kondakita omukyalo oyo ye yasookedde eddala okuwa ssente ne yagenda okwogera nga kyobadde nakyo sitaani amazo kibba so tugwe maaso ga mukama twenenya obusungu tusobola okukuuma kye tulina ate okimanyi ndi obusungu paka geyena bukutwala mu geyena paka mu geyena n'omala ofa ng'olina obusungu buterevu paka geyena so nga bwe nayogedde ku lugambo omusayi gwa Yesu tewali kibi kye gutasobola kunaaza n'obusungu gubunaaza gunaaliza ddala ekiniga kakati tugwe maaso ga mukama tugaye mukama tuyenyamba tewali bwa busungu atemanyi taliyo waliwo emyoyo gye tubeera najo ne tutati kati ng'amalala gabeeramu ne bakugamba nobagaa nze siina malala nze bwe nti obwe nnakula niyo obusungu buli abuyina yeemanyi kuba owulira kageji muli nga kakolaki nga kambuka owulire bugumu nga lyeyongera misiwa ne gijja ne gikuyimirira kunonoomera emitayimbwa ku mutwe maaso ne gakumyuka mimwa ne gikankana okitegedde Sumba mbitegedde. Obitegedde bulungi. Obiyize. Ate mbiyize wambimanyi. Sumba nako obujulizi ne kugamba nze nkyasumululwa. Ate obumpanga mpubunzirire. So, tukirize, tugwe maso ga mukama, tumugaye mukama, tusasire. Tunaze. Bulaba bulemedde omugaye mukama nzijjaamu guno omutima katonda ajja asiga okulula ogwo omutima ogujjudde obusungu omukakanyavu omukaawo ogwo mugambe mukama gujjeemu bw'amala ogukujjamu mugaye mukama mpa omutima omupya ogw'ennyama ate bw'omala okusaba omutima ogw'ennyama oyite omwoyo wa mukama omugamba omwoyo omutukuvu kyangu onteekemu omwoyo w'obuwombeefu omwoyo omukakamu nga nsobola okubeera wakati nga waliwo ebitansanyusiza naye n'ensirika oyo omwoyo omutukuvu yeka yasobola otukolera ekyo olina apaaluka ogenda okulaba byayogedde ng'agenda wala noga kati nze kankole withdraw gwe n'osalawo n'osirika ontegedde omwoyo omutukuvu agenda tuyambira ddala omwoyo wa mukama asumululira ddala mu busungu so tugwe maaso ga mukama tumukabirire atukyuse atuwe omwoyo w'obuwombeefu tusobole okuwangula obusungu mu linnya lya Yesu amen tweyanziza musumba tweyanzeege kubanga b'obusungu bwo bundiridde bingi nnyo nga bw'okiwulira naye kati musumba kye njagala okumanya bye bingi bubulidde kati mudakiika ntono nyambako how do I regain anayasaako esimu yange nenikubako kisenge neyatikayatikateddangawo waliwo awadde obujulizi yeyasafurasika gali mu ssomero ate yatuuka ekiseera ganoonya wakuteeka obugi nga talabawo emikwano gituleseewo jo gituleseewo nawe njogerera leero lunaku olwaleero sagala kwogerera ekintuuseeko naye obusungu bunkozesiza ensobi nkyali mu kwenenya kati ebyo byonna tujja kubifuna tutya bijja kutukomezebwawo tutya kuba kati nzikiriza nti leero lwaleero lwokalwokalwoka mukama siddamu kupanguluka lwaleero lwoka mukama siddamu naye kati ebyo byonna byatufiirwako bambi biridda oba tubyerabirire ddala kisoboka mikwano gyagenda nze nakwatako passport nakwatako empapula zange nengamba bosi I'm international empapula zange teziriko kolera wano kuliko Uganda National Examinations Board which means I can work all over Uganda yinyo kate byonna biridda bitya
obudde wetu kubanga bwe navaayo ku mulimu nga negobye kyantwalira emyaka ng'emmeka nga anoonya mulimu sigulaba kata ebyo ebudde ebiseera ebyafamu tugenda kubiddizibwa tutya Musumba kakati of course waliwo ebintu by'osobola okukaabirira Katonda n'abikomyawo ne waliwo mukwano ebitasobola kudda waliwo ebitasobola kudda katugeze boyfriend yali akukwana Nunga find your level. Tom manyira. Wenu tunulanga. Bambi ngate gululi aliri mugambi. Ngabi ya dalambi ya uli lukuferi mkama. Kamukama mugambi ya mchala uyu. Agendo kusembelera. Abana banji kankubulidi. Ngapu wabweru they are beautiful. Eranga basaji banji babera attracted by their beauty. Na yomu tawana baba sembelera. Nga withi drawing nga yeka. Nga biya yogeda. Odukane misindi. Kakati yogendo basa nganga. Nsumba nzabuli msaji ankwana andekawu. Ni msaji. Niyo notu nido mwananga mulu. Njino kakati yonu msaji wachi ya mulezi. Okay. Ni baba langira. Namala tukaleti mwappointment. Katonda wange. Amu wala bula naganze sisagala kumanyira. Wangambye sawa kumi. How comes you coming at 6? Tonyumiza vya jamu. Tewate gedendi ugenda kujo meeting. How can you make me sit here for over an hour? How? How? Nze tobi danga. Nzo jaku njiga. Okay. Saja nasiri kilida naga. Omulaba genda butada. Kube simu ngataji kwata. Luaji kutenga uganchari busy. I'll get back. Na mara weeks bidding at a gate in the back. Ogenda okuddamu okuwulira. Ndi yamaze okuwasa. Kato ebyo tubyerabira. He reach you bwerabira bwerabizi. Can you really retrieve such a man? Nda. Otusaba bipya. Ate betwakuba empi. Akona kakajjukira. Betwakuba mu empi. Oyina bewakuba empi. Nnyo. Nange ebimwera kwenenya. Kwenenya, bwenenya. Kwenenya. Waliwo of course ebimu tusaba. Mukama nabitukomezaawo. Nakuwa second chance. Katonda is a God of a second chance. Unfortunately, there are things that we can never get back. Olw'obusungu. Yeah. Okay. Kale ekyo tukitegedde waliwo ebitagenda okomawo. At all. Abantu bafiiriddwa emirimu nga tokyasobola kuddayo maaso ga bossi wo. Wabye tugenda okwenenya bwenenya. Wabye tugenda okusaba second chance, yes. Ate walondoza mukama byasobola okutuddiza ekirala naye nga kikavalinga replacement. Katonda asobola okukola replacement. Weewaawo. Naye ku luno bw'akola replacement twegendereze. Otegere nti ku luli. Kulangira musajja ggwanga lye. Kyekyamutwala. Ku luno osirike. Untegeti. Yeah. Wewa, tuwe anziza nyo. Chokola nchitegede, ate nsikiriza nto nakulwaliru. Sida ina kantu waka sikava itako obusungu nakulwaliru. Wadende weka waka tondo kabo. Genda vyo nambi mazimu. Sumba tuwe anziza nyo, ina mkama kutuwele nyo mkisa. Tufa kumene yomo yugo mkwano, kubanga tuchaiga. Omazamba nga webu sebi mozo, na yunga tulila kundibu amu. Kakati funda chitabo cho, wamune kalamu. Hotele mchibina, nga baku bikuli obu ziba wechi muzeje. Jibandu chikutawanya. Mbunako, mo program, Buuza Omusumba.